Dramatic Entertainment. Kumanga nkera ne ekisenge dacho kitero okunkwatanga nina byemaliriza mu kisenge kati bwe ngamba nti ate nsoke ekisenge kumacha ate nzigenta bulene chai oboja na kutoka letu kumulimu nendi yani kati wabanga ngamba taina makulu just chai wo kumacha tayenze mbadde ntesa ku bintu byobonkolera kyobolowooza nga ke kisinga obukulu biri ebintu bisatu. Kachai, nywenga kako. Chim. Bwetuko mawo echeguru gochi integekera. Echo okusatu sigenda kuchogera. Ebya bintu bisatu bo binkole. Nzobo maze. Bade kusaba kusalimwa. Ngenda geza ko ndabe na yera tosubira change nyo kuwo chimanyi kola. Togeza ko bugeza. Wabula kola chi. Chempulira nti kye kinsanyusa. Tewe waliriza bwe waliriza. Okay love, I'll try my level best. Okay. Sayo omuli. Naye mulamu. Kati bwe tutachusa waka. Ebe bwe twasigalira kati okukola. Oh, chitufu. Tu ina kula bintu bitunumira. Bintu bitusanyusa. Bwe bulamu kati bwe twasigala okutambulira. Nze siri muntu bwa bimuli. Na ebimuli bye muti bye bimusimbye by the way birungi.
na yendo mune olaba kwa tambula tambula no olabe no olabe no la olaba osima eh kitufu kizamo kubanga bambi eh banga lyembadde maze oli badde tene eh wabadde tene miaka 5 bade ndino kubalaba wabu obere yongo yagala mutima kukuluma wachiro yagala olaba omuntu omulabi kulukudala olaba olusuwa fanana ati obango omusibe ebyeddalo obango omusibe kwamba de ujibante kanga mutima ngamba banango be Kampala nzira yokodi tofuna budde buvayo gamba tenzi jele era tenkera bampita ku muliro omanyika te organization ndi nafuna ya bazungu abazungu bagala nnyo omuntu ngwa obalaga nti okola ki okola nkitegeera kati luli badde banzija eggulu nembera yo ke banka nengende nuya nembera yo ke banka nengende erira pakwachi kwegamba yonna nembera emyaka egyo nengikungula nga ndi mubengulwa kati tebereza kuba mazi wakoze otya okubasaba aba wakiri ojjo olambule ku bantu boddeyo ne bakukkiriza naba nono njoka mulamu nze nakomeddewo ddala nakomeddewo nakomeddewo ddala munange no olaze obuvumu abawale ennaku zino tebakyayagala kukola ssebo naye okulaba omwana omuwala nga weewaddeyo n'obeera nga abakuze eno bakuze eri okola odde eno okola kwata enjize nnyo kubanga tulaba naba abasajja ab'engulu abakazi ab'engulu naba abasajja ab'engulu bonna bakozi kati mbadde mu bazungu nga baagala ebintu nga biri kushuwa eno oli mu bano ab'engulu nabo baagala ebintu nga kwegamba buli kimu kyakupambana njiza okola nagenda ndi munafu webale kukola banange ebintu ebimu munange tebiba byangu kituufu naye okwewaayo kyekisinga naffe munewe tuli wano banange baba Paulo ali ludda naye ndolooza yakobye mulamu naawe leka zine saawa tanadda omwerabiddemu ennyoko ate mbadde njagala mukubaka surprise mugwako tomusanze naye ebintu byengera bw'omumanyi muntu waakuganiira ayinza n'okuba yandibadde yatuuse dda naye ebintu bye byakulebera buli kimu akikwata mpola oba abeereeyo mu banne ye waayagalira ate kati muneeze mugambe ki nekakati gwe amumanyiira emyaka gyonna gye mukungudde egyo emyaka ogiyise mitono ate kati munenye nti oluddeyo lwaki munenya mba mmanyiira ajja kukomawo oba akomyewo mmeka naye era bone bwoba omunenya bunenya ebigambo byebyampolampola gwayomba gwokivaamu muntu wakusobasooba bannanga akekkera n'akutama abaana bo bali luddawo abaana munnange gyebaliyo bakubuzeeyo mulimu anti aliyo musengeri tulemu akola byayagala bali ku WhatsApp gemu byebintu bye baasigalamu nendooza bakuze bakuze abakulidde ndudde okubalaba oludde bakuze ate baali badde ku ekyo bane bakuze obazaako ddi oba wazaako nga simanyi naye bannange mulamu yinza okuba kulaba kikyasoboka okuza ku bantu kunjagaza ki nawe liro limba lwaki wandibatuwaddeyo ak'omukadde ndekaneka naawe naza abaana babiri nkuliko omuwala n'omulenzi kati gw'omusika okwali oyagala ki nedda twongereyo naawe omwana omulala omusajja ngaoyo bwomulaba baba Paulo mumanyi nze nkubiira amazima abasajja babalimbira awo mbeomuzaire omuwala n'omulenzi ozaye bwana bubiri n'olowooza nti omaliriza baabaagala abaana ayina ddala ngaoli mukyala wa mumaka asigala akyakubanja abaana mulamu kirowoozeeko abaana tebabayigiriza kubuuza nayenaabula mutebamanyi bomanya nti wali era omugenyi tabula bamanya nti yazze wa naawe eri waggulu gye bali luku ebintu byange wabinkebereddeko tinante gambye okunkebererako eri mufumbi yanabirabe webale kiki ate ono yaani
Who you meet? Mukozi wo wawano. Hey. Kati ateba mbolo kubaza de mugeti vao. Ah, wabu mkozi muleke. Nzengabu yungu gambi nti zengaga nyaba ntua mpama. Kadula babe yengulu. Yengulu mwana geno kweze miaka munana. Ngasolo kwe tikensa uyama nda kumutu. Inamba. Ngasolo kwe tikensa uyama nda kumutuwe. Atuwa mwana umuwala tani kila wakubanga mkozi. Aba wala toya ula nabalenzi. Bonanga bakola. Kati wajawa neno labo onosango mtu watu unga kola. Tenga nunya kasente ke muleka kole. Ah, tena akola anga ayakala. Ate wali vizivu. To ina mulimugu omutu. Mabuli gumagu kole na mubudi. To ina cho omubanja. Oba wakatu liwa sanga bulichimuchiri. Kansuda msengeta ingida. Manyo inzo tani kwa uoza bulichimuachi kola. Nava anga neja baba Paulo jona ya jikola. Na ye kati kambuze. Kati kumiaka jetulimu. Kabele mwanyuko pijarimu. Sina wazanga nama soka cha muga nyoku bako evina la viala kule kanzi. Kakati olowatuuse oteka ye kijinji mtinze nneme kuyingira.
Nswaza we si we ngam. Mungari si jenswaza munyonyonyo ntwa rom kisa gunonji manyi. Ah, mebo, ebibyombi manyi, ebibyombi manyi. Si byakutuka yo nswaze swaze. No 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 my dear. Swaza na wanu newe tuli wanu kati oli mukuswala okuyitirivu. Ah na we sejo. Ah. Na yenga. Ninamwe kisenge changi wachitegese. Kudiru ki. Enyumba. Olaba njagala kumanya kiki ekiri yo Justin Nalaba. Olaba no wali wewa tugendo nambuze. Kati nanga noli ngagwagendo kuna. Kaisa we. Madde tudde ku wano. Ah. Omugenyi omulabi. Omugenyi omulabi. Oyo nno mulamu wange ddala. Mwanyina wa mwami kwa. Na yo batufumbe tutya. Tufungula batukole tutya. Wandi agadde tufumbe chenze cho nacho ngamba che batufumba. Tufumba koko. Tufumba aka koko. Okay. Ofumbe ngabuli jemere ya fe ya buli bobotero okufumba obulungi. Kale mami. Eyo okole ekisinga. Echo to chera likirira. Kale ate. Nenda budde buyite njo. Ah ngenda kwanguya. Mba ichanza otonera liki. Bala ko bamanyi. Bamanyi. Kale mami towera likirira. Kale. Kanange soke mu malize. Kale nyabi. Ati ngani abadde nkugambye. Hey, jende wa mkwano gwange. Jangu nchimi. Nawe wangami nti nubira wali nga simana ku Sunshine Hotel. Sio wangami. Ekyo ekikubo ky'olaba kyambuka ekyo. Gwe jangu straight. Kati waliwo nyumba ezirina geti za gundi za gray bill esooka gireke. Naye esemba waggulu ku lusozi okitegeera. Ojja giraba. Aha, kale. Kyeyogeza. Mata wa kuyogira nani? Mpindo gaba kunoni? Mama, urumika na ama simu. Hakuwano, mpande ya kuhulida. Na gabi ya zewano, mpita wawo hiti zi. Zina wate ni nama kubugangi. Ah, aloga igu inafuna kale ilu wakuba. Habele eno, lai nisungalwa shi program nazikasi. Tibu imalo kula wa? Nga na yoke ndo mlabu. Mbuna wa yagala kuseto linga? Chichi gani? Hey, umunai kanchu wawo mkisa to manya. Bizi zoku bangee bibio. Nange ne maliriza ngisaje chiri mu omulamu achoka mbutufu chipia eh. Soko mbulire kati ona ye muchi. Kwa na semba yokulwanya ngo nina mu Jamaica. Kakati yo ya mu Jamaica. Wa mukolotia. Ono munayo. Chidi ya oba chinsai. Simani nze twala kanya bintu byange ntega bipesa byange tomana chichi na kwasa. Mebo. Ozunze kwa kuba kuzunga nzikirizo ozunze ne badde sababu sajono tumukwate bulungi otule okakane ekigambo kuzunga chinene ate chugazi ushitegera ndeka koze sa kigambo bweshi ku muntu ali nganganze gamba nti otambudde okuma kutambula tambula tutuka mbalabye ndeka kale katasa kutuka kuleka ngo tuse ku mutufu gomanyi kwengulu bana abasajja gwe Wali wono no kasiri wanalero nali manyali mu mulamu. Kasoko mbule ye kasiri mwako ma. Nali manyage nana kuwa. Maulire mabi. Maulire mabi. Yokola acha yawasa. Banango yugayi yali. Kozibaga asajja ndi botasimo soka zisa. Soka disa nola anti yakusaze. Kasiri yansala. Kasiri yali mfu nyo. Ngale wapoke na kuli nyaboda na umugama atu baya kasavu. Kasiri yenga kuwa mtu walo na kusa besaki. Evi ya nando viku mina novela kwa mami mwati. Janga maniwe yo kasiri omaze. Kasiri yenali yoka nimba. Muno mtu waga dila sente. Chintade mubibozi biacho. Chinimbie. Kumbe chiesoma. Chinyo dobo china maka. Kumba maka gamu kulu washa. Alibuwe bishali chukuma makume. No kuma na wenga woli yao. Jukina naringe na kuzala. Ndo uza kumitu vio kuzala. Bayake mama kuzala mkasiri yenali kuzete mkama. Zomana nani mutuze. Kasiri yene kasiri yenga buafana na. Mba muzalamu nani mutuze. Gai ya nimba. Taila shatankola. Naona kasiri ye. Kati yangeli kasiri yewe ya kuisa mwe vyona. Ondo ngabi kastamu na Uganda. Ose toli. Tu ya gala kubeda kunga. Tu ya gala kumfana na. Otani se yuhozi biya wa fumbo na wakajamu ikisibidi. Yeka otani se na wabudi. Mshara wabudi. Mbudi dilanda be. Munavulamu katina anga kunyumbala ikuwa tagano tulake waka. Ndiyana kungo baba umanyinze mulimu abantu besibera nabo. Abantu abafumbo
banta mi bibozi byabwe eva byebi mu bibobo okufatinze bwontu nulira nyeye ibozi byamwe yolaga golabanga tusobola bere wam akale mama zunga bonoko wero jakumbuli zunga ngambye njakala okufuna omuntu le kutambuzo obulamu ngali mu omulamwa ayo bulamu no kutambuza gwe to linge ko